obubi bw'ensimbi y'omuwi omusolo mu bakungu n'ebitongole bya gavumenti, okuva olaba kulembeze ku mitimbagano, obusiwuufu bw'empisa mu bavubuka n'ebirala bitunuuliddwa ng'ebiviiriddeko amaka okudobonka n'ensangi zino, ekyeraliikiriza gavumenti ku biseera by'eggwanga lino eby'omu maaso. Minisita omubeezi wa tekinologiya mu ggwanga Godfrey Kabyanga abuulidde bannamawulire nti obubi mu bakungu ba gavumenti obulabwako ensangi zino bwesigamiziddwa ku maka n'enkuza y'abaana etatuukana na mutindo. Okubba kutandikira waka. Omwana ajja kuba mubbi mu civil service atandika na waka kuba switi, kuba kasente kaki, akasente ka maama nga tebakamuwadde. Watandika kuba, olaba omwana wo nga tandise kuba siringi 5, 10, bw'anabeera nga permanent secretary oba minister ajja kuba biliyoni, kubanga yatandika nga kyali ki? Nga kyali muto atenga. Kabyanga agamba yina abakungu ba gavumenti abalala beegisa okukuliza abaana baabwe emitala w'amayanja, kubanga abaana bangi bagwenyuse nga bali ebweru w'eggwanga. Naye ffe abatuuta abaana baffe ebweru ebintu bikoze ki? Byonoonese. Kati tiweegomba abaana bo beera nabo wano. Ekirala ekituleetedde ebizibu abaana titukyabeera nabo. Kati n'ababo tuba tuta ebweru naye bonna bali mu boarding. Nowe nasari ali muki mubodi kati obudde bw'okwogera naye. Joshua Mawerere nga yakulira abasuubuzi avubuka wansi w'ekibiina ekitaba abasuubuzi kikasiita mweraliikirivu ku biseera bya bizinensi nyingi eby'omu maaso, kubanga abaana basuubira okuddira mu bazadde baabwe mu bigere mu bizinensi ezo bwe baba tebabanguddwa kimala bizinensi ezo zoolekedde okugwa. Osanga edduka erimu maama ne taata, osanga erimu omwana ne maama nga be bakola ne basobola okubeerawo nga bafuna ssente ne gafuuka amakolero amanene. Teri bizinensi ziyinza kulankulana nga ziri mu kitundu ekirimu famire zitakwatagana. Kwa famire zezituwa capital, zezituwa support, zezituwa n'abakozi abitutandikirako. Mu kaweefube w'okumalawo bino byonna gavumenti ng'eri wamu n'ekibiina ekitaba enzikiriza mu ggwanga Kintu Religious Council wamu n'ekitongole ky'ensi yonna ki Global Peace bategese okuza olunaku lw'abakanga ebikujjuuko bino bigenda kubeera ku kisaawe ky'ameefuga ekkolero nga bitunuulidde okukuba ttooki ku w'amaka gye gava okuwaba wamu n'ekiyinza okukolebwa okugazza engulu ng'omusumba w'abalokole Joseph Sserwadda bw'alambulula. Amaka amalungi kye kigendererwa kyaffe, agakulaakulana, agatya Katonda, agalimu akasente, agalimu eddembe. Wajja kubaawo n'okwekebeza endwadde enkambwe nga kansa. Leonard Kitanda, BBS Telefaina, Gambuze.